Obuganda busuze bulindaala okuwulira embalirira y'obwakabaka bwa Buganda egenda okusomebwa olunaku olw'enkya wano mu kisenge ky'olukiiko era ng'embalirira eno ya mwaka gwa byansimbi 2021-2022. Omuwanika wa Buganda Owek Waggwa Nsibirwa yagenda okusoma embalirira eno. We buzibidde ng'enteekateeka zonna kumpi ziwedde era Owek Waggwa Nsibirwa asoose kulambula kisenge kya lukiiko omukolo we gugenda okubeera ssaako n'okwekenneenya ebyo byonna ebigenda okwetaagisa mu kusoma embalirira eno omuli n'ebyuma bikalimagezi. Embalirira gye ngenda okwanjula yayita mu misoso gyonna nga tebannaba kuggalawo mulundi guno. Abaamasaza, ebitongole, obukiiko bw'olukiiko byetegereza enteekateeka eno, ne bawa ebirowoozo, ne bawa okusemba, ne bawa n'okuwabula. Oweekitiibwa Nsibirwa alungamizza ku nteekateeka nga bw'egenda okutambula olunaku olw'enkya naddala olw'okusoomoozebwa okuliwo kwa ssennyiga Corona okukugira abantu abawerako okubeera mu kisenge kino era wano w'asabidde abantu ba Beene bonna amaaso okugoleka BBS Terefayina okugoberera ebinaaba bigenda maaso. Olukiiko olwo bwe luba lujjudde lutuuza abantu kumpi 300, naye olw'ekirwadde kya Corona tujja kubeeramu abantu 12 ffekka. Era tubadde nga tusoma embalirira eno nga tutwale kumpi essaawa 3, naye olw'embeera bw'eti tetwagala kula mu kifo, tugenda kisalamu makkati kubanga bamemba b'olukiiko tebajja kusobola kujja mu lukiiko. Bagenda kubeera ku mutimbagano ogwa Zoom era bafunye dda enkwaso mu nteekateeka eyo. Ate Obuganda tubuyita bubeere ku Terefayina ate bubeere ne ku CBS. Okufaananako n'embalirira eyasomebwa omwaka oguwedde eyajjira mu kiseera eky'okusoomoozebwa wabula nga yeenyumiriza mu bituukiddwako nga beeyambisa okulungamizibwa okuva ewa mutanda Ssaabasajja Kabaka Empologoma Ronald Mwenda Mutebi II wamu ne Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga. Olw'obukulembeze kubanga batulambika bulungi ngaffe baminisita naffe ne tulambika be tutwala okulaba nga tusala entotto emirimu gy'Obwakabaka okusigala gigenda mu maaso, ebitongole by'Obwakabaka okusigala nga bigule era nga biweereza wakati mu kusoomoozebwa okwo. Era tuyigiddemu ebintu bingi ate era nga bwe nayanjula waliwo ebituukiddwako ebiwera. Embalirira ya Buganda egenda kusomebwa ku makya ssaawa 4 era nga yakumala essaawa emu n'ekitundu zokka wano ku mbuga enkulu Mbulange Mmengo. Stella Nandaula ne Ivan Mbadi, BBS Terefayina, Hagesigika. And BBS